mukomye ngokole bikolobero byamwe obubibwa mwe obulyake byamwe enkweza mwe ne mumalo bikola ne mwekweka mugongo gwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka yatulabula dda ku bantu abefula abaagala Obuganda naye nga tebabwagala nga basinga okubuwalana n'atugamba tetubongoota. Mpuuga n'akabinja kammwe mweyambisiza radio ze mugamba nti ya Kabaka CBS ne mweyambiza TV je mugamba mbu ya Kabaka BBS okulwanirira Mpuuga okumujja mbuzi bwawaddemu oba okukyulumpa na ssente y'omuwoomusolo wadde tati kimutaasizza yakakkanye bamugobye oba asigalayo nga kamishona nga mwe omugamba mu tebalina buyinza bumujjayo ffewaffe yagobeddwa. Okitegedde era tuli hape nnyo okulaba ng'omubbi ow'ensimbi y'omuwoomusolo ayagala okwonoona ensimbi y'omuwoomusolo olw'ebigendererwa bye ye ng'omuntu olw'okuzimba amasomero ge simanyiga Masaka Town College ga data mine okubanga yagobeddwa tetugenda kukkiriza bubbi obwo. Kati kuno kubeera okulabula buli eyeyita Oweekitiibwa Mmengo, buli eyeyita omukungu wa Ssaabasajja Kabaka ng'ogenda kuva eyo be weekweke mu mugongo gwe okwonoona erinnya lya Buganda nga Kingdom yaffe n'okwonoola erinnya lya Kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga gwe ky'ogenda okukozesa ng'ekyokulwanyisa kyo kikuggyeko enziro y'obubbi n'obulyake tetugenda kukutaliza. Tugenda bagolola ettumba, tugenda kubaggyamu enkwe, tugenda kubaggyamu obubbi obulyake ebyo bye muzze mwekolaakolanga nga bwe mwekweka mu Kabaka waffe mwonoonera erinnya lye. Y'ensonga lwaki ennaku zino Kabaka takyatambula nammwe. Yamanya nti muli gabbi, muli gasajja ga nkwe n'abeeyawulako era bw'aba atambula ebiseera ebisinga atambulanga ye. Ngera Kyagulanyi we yabejjako ng'abazudde muli gasajja gabbi agali g'enkwe era bw'aba atambula atambula n'abakyali be ne Kabaka naye kati ennaku zino bw'akola. Babadde nga bamuvuma wano oyo mwana Pulesha 24/7 paka lwe twavayo ne tumugamba pulesha chokola kikyamu ne tumuvumira n'ebikolwa bye oluvannyuma ne mulyoka mujjayo feesi zammwe. Naye wali ng'avuma kumwe mwenna bayita ab'ebitiibwa abaagala ennyo Buganda era abagirwanira nga tewali iwaanyega. Naye ku Mpuuga buli mukutu gwa Buganda gwavuddeyo okumulwanirira ekitegeeza mwakola obubinja bwammwe obugenda okwonoona erinnya lya Buganda, obugenda okubbanga ebintu mu gavumenti ya Uganda butandika okwekweka mu mugongo gwa Kabaka mwonoona erinnya lye tekigenda kukkirizibwa. Tugenda bagolola ettumba bassebo n'ebannyabo paka kuwulira bubi ekyo tukibalabudde. Temugenda kweyambiza Kingdom yaffe ssebo mwe kutandika kukola mivuyo gyammwe kutandika kubba nga nsimbi ya muwaamusolo bw'ate bwe mwekweka mu mugongo gwa Kabaka waffe ekyo haramu era bw'ozibba ng'okimanya ng'ojjangayo omutwe gwo bwogwo ne tukusabula paka kuwulira bubi tewali kubasonyiwa. Ekyo ndowooza mwenna kati mukiraba twagolodde Mpuuga omuyaaye ettumba kati era kati awulira yes akaliro kangi tetugenda kubataliza basibu n'ekirala mujja Kabaka waffe mu bubbi bwammwe.